Kadiru
nani kafunye nganyala tukagatenze naye tukende tulibekeo mgaga wange go tusinkana tubeko byetokola atufunye okatukoze eki kafunye atuocheyo aba mwana oyo ngeje yanziramu tukubira mugama toye tukina kola bati bwe tuti ate yandaga injatene biri musereta bikwata gara nabyo era yandaga diru taita nene kintu kinalaba waliwe sitali kitufu kumvubuka oyo simanyo banzeze kuba na mwana kiraba oyinza okuba toliweka kuba nange nange kyekyo kinali yagadde enjogere kubanga fenda tunonya sente webale nnyo okitegeera naye era osigoweka kuba nayo waliwe yamukubira emakinjie ngamugamba waliwo baana basomero baali bagala kabbaasi ngamugamba nyina nitwala muka atano atano katika kati tulimungamba okitegeera oli nagamba mbagera akadiru kenena tekali kamanyi kati nno nze tekali na pefominga yasinze ngaomanyi tufe tubeeramu n'abaloodi nze nyina omuloodi wange aliawo mukibuga connection nze nzigaba siringa ezikenzo omuloodi wange ngaayagala laba ku mwana oyo yazimba yabayise erugogo bwe yazimba star boss yabayise erugogobanasajja naboaba gavumenti ekintu kino ekinamu omukono ekyabayimbi bano bagamba bategeka ennyo batumaleko sente akoleyo kubanga ye muyimbi yekka omugenzi gwe yagamba abayimbi tuyimba naye omusajja yakoma okukola sho era ne legendary kamera namugamba ana ebigayi tukubiraga naye ebigayi kwendi era kulagulaaenaba bamwagiraba omuzimu gwamaiko jackson gwasuka negugamba oyo ye musika wange nga gugamba ani bigayi ibrahim mayanja sebo wakati wetasuka genda ku she abalegendali bameka basatu abafu babiri n'omulamu omu ne banaya musajja ono bigayi yali ategeseeko show kula grand mujjukira bulungi esebo wadayise emyaka ngemeka emyaka nga musanvu omusajja oyo abadde abeerawo atya mu mbeera kuba yandibayeyo kuba omusajja oyo omuyimbi tanazifulumyaatuza wasalongo siraji ukasalongo siraji yalesewo ekikwabagala kujemere kigambo kya rediyo na michael jackson na familio ekitegeere webiga ebiri yabita byemwali mulowooza mbu mbusimambu akasente akajja eri akuba ndongoye aliguya bulunuke omwana bulunokeeze mukusooka no nali manyi ebintu byabakyala bino ne abakyala mune baagala abandi era buli mwami yena gyoli eyo wesuneeko abakyala baagala abandi abakyala baagala muyaye kuba bulunokeeze nali simanyi taladdamu funa yadde omuntu bulunoke muyaye muyaye mu byabakyala kakyobola abamwagala nnyo noba ne bulunoke ategeke tulabe kuba ategeke kyabakyala abayina asobolaobbnate bunoka asaana valentines day valentines day kavitaluzi kajja mutta asobola anti kati yajja kuba sho nga mulimu babe bokka akasobola asobajijuza anti kati brune sho yeyina beera ya mitwalo nga asatu dola kikumi dola kikumi talina kola buno busho bwa mitwalo kumi waliwo wanasindikidde message nangamba ngu tejulemu abaana be omanyi buli omw ategeka kufuna babe webale nnyo nkuliddeko mbuno oluyimba lwa jaliya balusipikinyoutbe yalugeyo balugeyo ki ekikeseza leero ate buzibu ki omuwala agamba yagamba oluyimba kuba yaluneka muyita mubbi bulunoke waffe ate mubbi atya kuba twali tumanyi nti bulunoke ebyo byaggwa okuviira ddala kuoli omuntu gwe twasembako owomwana bikoze bito oweno emukono naye aliwe mukono owemukono omuwala ye agamba bulunoke mubbi lwakuba taba details abba atya omuwala oba ye mubbi obanga ekibatu ono yagano kitambuza obulungi nanyina kino nze kyenazudde ku bawala bano naddala abawala baba batandika obutandisi abasaba kola boozi ku bayimbi abanene researchawo twakamala owulira omuwala gwe bayita oba simanya sense yasimanya seni yeesiba kamiliyoni mukamiliyoni yali amugira yali amusabiriza bikoze bitya webale nnyo kamiliyoni yamukuba ku saawa yemu
tuina woyo wa Brunoke. Wa Brunoke. Emabe kakao, tuina wo muwala ngera kane mudra kusonga zezimu. Mudra yali aseteze na mbiri oluyimba. Obuzibu buvaawo abawala abo kwelipa kubayimbi abanene. Ne balagata ata abayimbi abanene bebalina obuki obuzibu. Abawala abo baba babasubira okuganza abayimbi bano. Nze kye mmanyi. Abawala abo baba bagala projekti zaabwe. Kati tuzite stats. Omuwalo ono tuwaba deo songe mune itamu kamila ate kula ganto babu makaina vya mkwa mkwa umuhuza tu yali ya seleza achi za video za siwa gamba ya buru nakaga pa seleza video za ite simala ya video ye ya kulumi siye chemani ye kwa chitegeza mwala imupi wakati ate YouTube chite ya jeyo video ate wali ya striking Adamu jaka na tifidu tu ya kwa hivyo. Shitegira. Katia chiliche mkugambie. Habana abu. Ndoza abawala abana yena wu. Ne? Echotochari wachitu ndoza kubashiba nga baja like abawala abana nga bashiba haba. Andi na chenda kambie rulie li. New skater. Yali wa passion. Ngomu imbi ayakala. Chakola. Mane sendeze nudezina wa kujanyo kumono na. Uwa wali na talented nyo kusinga kuwala baka akati. Neka talent weziri. Wana baka kati tuina mwa wana maimba. Shiteki. Kwa jimu ni tuina jima tuundi na po. Enza chendo oza. Shiteki. Kwa wimbo. Bruno kene jari ya bali mustanti. Baga alu imba rwa wedo tamu. Mwachoyo mwena kweza. Mwema lukena kuwa lukomeo kuchano yaani. Ya Bruno ke? Mwemba gani. Teka wazo. Katuwa sabiri kubaba ateka muku kuna. Bali mchiba alabu bazi. Hey. Kwa tamanyi chireo tumuleke Mamu ni vya kutei wa vichengete Haa Mamu gambi vya mbalo vyo na Ateke mbali Vya maje Avyoche Ne, statement ya ujijukira Teno na reso nga jikula kumuami sipapa Mbange lisemo kwenye akakaji Tuwa itera mbanga dene Nga sipapa ya kamalo kuhoni ikiwa Tuwa mtekeo Tewa mtekeo za Dara kwa siyo wano mkomente kagamba Tikitokao kagamba Nono kwa mutandisi Nijoye ayefu uloa chichi na ikati Na baba mfudemu Sato kende makuga wade mamega wecho chintu Nono kwa mutandisi Mtu wakwe Ante mne government yevanga mtu wakuse Mbuku toki ni manjo Mbaba alien skin ya chino njicha alien Alikiri Bati ya Kaina yonyo Musonga songa bula Atika jina na reso ya gambi ya gambi Nekira ukumida abantu Atika balo vya fe Atika kusari mwechi Na musara kona wa mwana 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 mati ya Clean Nesipa kwa liya baga manga Ali clean Nse mwana mwana Echintu chona Nga olide tinga ni government Kono votio Oba kona ulo babicho Oba kutia koi Chidala mtoba nga Fe Mishitekira Ntibwe kujiamo wesi kwa Kwa hili tuwa sange kujiamo wesi kwa kujiamo Tutufu Mishitekira Waka tibayi nzo kwa kafunye mula na keno mpako ya jivati mpako ya Okola Omukasi ya mugambi Naba antuo naba watambula nabo Abata ina chakola kutimu yo Abesareko Alikira ukubida abantu Kukubida abantu mchambalo chawe Ngachikula ganti Wada wa mutambuli ya kubuli Waka tiyo na jakola Mpanga liiseo Aje ni wabiri tena amani Mbuku sawo manye Kani ya kubwa pala nisa Ya iba mwerekari Na iba bouncer abu Sede vimba kukwe kati olavye star zate Anti Star Ahizo kwenye star ba mwere Kustegira Na yaba nabu Mwichi mchina advantage ni lisa advantage Kustegira Urusi ngo chikoze eti Nendoza alien screen message ya mtu seko bulunje Kupanda mwere kwa wampuga Ngali muka suti butere nyo nyo Ya mtu seko yeke nyini na agamba Awapango ni mbongo tika waze Ya gambi na ye Engoeza majazi vudemu Na baba majiba lekeru kwa mba lengoeza wa sababu Na yesi manyo wabu naba manya Baba majiba li mnyo ganda Elewa mbuga
yaimbide musuit na na yo mami yoshi simanyo bana ashoboka buge chamu tose ko tali chi nje kadinja ukanyeko nawe nje dikusaidi yapo nate mpo nate nabuli omu kali saa kunonya byomu akwa abuli omu abako ne side ye kubaka ti wanu buganda waino lugero luganda ye kiba bwala ampe nyo muti yongira okula bogwere bwayo kati mpuga tugenze mu bisoko ati tuli ku nsonga kyekyo bwe kiri mpuga ye yakunamye mpuga ye yakunamye walabalale ni ya soko kukula e jinja hita abantu okujja okwebaza kusaba uko ya ina ababoda wanane chitunda toseka mbili sibi kati okusaba nga kwa nkera uwa mgenye omukulu teyara ani ya wado mgenye omukulu ya kati haa wafu katikilo shini umanyiba meka tata eh? Wa wali wawo nalabia kuwa no katambi katikilo yu ya genzo kule pila jama nenga haba nga banyivu banyivu elahu nga mate yara biseko atena dara mbendo bendo liye masaka hao ya bade mutufu ndi kusaidi ya katikilo ndi kusaidi ye mwari na inza sala mwagiro buta la vika mwari na inza kusala bandu wali serious banyivu bandu wali serious kwa chato se kumpuga si kirungi kubaka timbuga kule ku kitiibwa kyabadde alina n'amaanyi jukira bintu bya politics bino ebyo eba proud ekitegeera enoonya alina proud ekitegeera bwala ani alina abantu numbers ekitegeera naye nze ndowooza mpuuga kale atenze kuba kati okulimba kibi ndowooza nze kino ekintu kikoledde nnyo mpuuga ngamba lwaki waliwo abantu abamu abadde tebamanyi mpuuga nange bulijjo simumanyi naye ngaokwawukana kwa mpuuga nenuupu nenuupu kyekimuleetedde okututumuka nga buno obudde waali nga ku bantu abo ndabika ndi omukugu awo sikuwakanyanange kenyini mpuuga n'akamumanya naye nagenze onoonyerezaako nagenze omubuulirizaako ng'ate munaye muno mpuuga abadde musajja mwamaanyi nyonyonyonyonga waali nnyo ate erinnya lye ate okubulukuka ennyo ate kuyinza okuba ate edda nfolo yaalyo the rise and fall of mpuuga kisobokera ddala kati musabire nenze nina kye nategedde nganze uganda eno bwoba okaaba obwavu mba tensaba simubi genda mukisengeyo weka wefunyireyo wefunyiseeyo okaabe kuba kyenali uganda tuli kumutendera nti buli wiiki tusobobera ne invent ate nejjuza kuba natuuse kusheyo zawadde sawa like sawa nga zadde kwemu awo 12 ekitundu emu naye ngaokusinzira bwe nalabye kisho we nagisanze ngaoledde kuba abajaki batandise oyimba zadde sawa 2 osegedde kyadde tekibangawo by the way bananyini mukulu okujja ne bayimba kusaba bi abayimbi na concert nga tekuli bano bacaterizers tekuli bano basimanya baani naye bennyini bali ne batuka ne bayimba saawa bbiri so nti kyalaze nti show yajjudde mango esegeeza nti abantu bo we bali bali wingi okusupporting endongo endongo nnungi naye kisinziira ndongo ki era bantu kyabo kuba bo bannayuganda bali sapoti nyonyonyonyo nze nayo kintu kyesiranga by the way ate nayo show gyenasasulula banga vip asoose okugirusooka ordinary anti awo blue free nga yo music wayo ogenda mu music wabo yidwa ba chinese steve jean yali music ngira olaba ali separate ekitegeera alina audience yabwe ekitegeera ate audience yabwe yebantu abalinamu ku sente kati abantu abakulu abo badera nga bazirina ate nekirala kyenalabye nti kyabayambyeko olw'ensonga nti bano abantu jjukira ziri brand zimeka sato ate eggulu lwe nakitegedde nadawn nerealizinga nti kintu kino baiva omusajja steve jeans yali akola ekintu ekyakabi kuba bwotunulira sindi alipresentinga mu buganda wano bwotunulira jacki lukubala abantu ba north bonabona abadde abakoze ekyo era tuna sidi gyetwabaddeko nzadde ku tiimu jacki munansonyiwa era tembo gyetwabaddekoawo tinaffe tulina wetwabaddenga kakundulika jacki bwotunulira liri yane okuva mu western eri yonna ebisheshengawebiriwali kwegamba kati buli omubira ina fanbase ye nga buli omu atunulako abantu steve jeans yatunula nabalansinga eryato
direction ya jikwa atawaga Steve Jean si damage era saba banayi singa kiba kisoboka sito kiba brufu kibandize mu kwauka bakati basigala wo olensonga nti ekyo nafe kenyini Uganda tuulamu abantu abaamaanyi tubona obudde bwe baleeta wano tuwa savage nga bamukyazisa wano ajja kubedwa nga nafe otuleetera bulufri ku stage awo muganda wange tuba tususe nga tuleetayo branding eyo naye kubenanga okubi nnyo kuba mwana wetuwera n'abantu abaamaanyi nafe eggwanga lyaffe ejekomobera represented ku mawanga aga amalala ne bamanya ti naffe tulinayo abantu abali si siryas ekyo ekintu bano babulufri kyebalina bwogenda okutula mu world record kiyinza oba tekiri nayo okubanga waliyo abayimbi basatu giwonga y'abantu basatu ate nga bonna bawala kwegamba mwana kyanyumidde nnyo baitha nange gwe mulundi gwange gwasoso balako jukakaleraffe twakajja buzimu bino ebintu ate ffe twajira wetwajira nti bali bagira bati bagambye Shiba yasazeeko yasazeeko ng'ayimba luyimba ku luyimba Shiba yakkiriza nti there is the great wakulu wa greatest ya kitegeera wa Shiba wa kabi wa amaanyi nandisimbi naye nze nabadde ninanyeekaawo abayimbi babadde nga babiri basatu ababaddeyo oba banalaba ku butambi twadde ku saidi ya salvadao babaddewo abayimbi nyinza obubatula n'obutabatula naye nabadde ninanye nina Rose nga ninanye Shiba nga ninanye ne LJ Lydia Jasmine nokusinziira tubidda tunyumyamu awo wetuwansikaaye ndongo yatuuse ekiseera neetabuka nga muganda wange kati bivuddewo ebyaki ebyaki kati disco naye nga abantu bagamba Jackie Chandiru performance ye wano ku stage performance mulala nnyo jjukira wala bano buli omu alina kyasinga kyalina kyasinga munne abo Jackie yabasinga Jackie edda yali amanyi n'okubasama Jack mu performance ye mulala mukambwe era nabudde wabawala bannaawo nga bagamba oyo lugwa bugisibaaluaaeyitaawoera bino byafunamu obuzibuzibu biki ebyo byamutawanya mukali yaye kitegeera kubanga era weyakolera actual Jack era weyabirirako nga yekka yatukuba bonnangaebaliane sindi yenyini yalinga akoze eki addiriddemu amaanyi weyakubira ezo ziwonduuse yagikubya ekisawe nekigwedda lubana nalabako Jackie oyo nga performing akuba ne samakusiaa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 a
passion ntono bogenera kuba kuba nabwe babera mu ndongo kubanga sente zino zajja mu nnyo ate ne zitta nezichonona kiri kwa oli ntyo muyimbi ayinanga yabanga muyimbi tobeli nojja walukagao vya gamba babu ulilanti ya hindi na mwende wa kwatu mkwoti mea nojua wa mtewa mwuse mwenta kao mea mea tena ya hindi nasuwa na mataka ati ye mea ata genze tasa mkade ate bloka te ya mkuta matai e ya guza mkade mea nge vitoji babi kute vimu tugua mea atawa na mkwoti nyamutolo baitha wena iruliba nyamutolo baitha wena mataka mea ate mea menga inaba kumu kati mele yeta krizi kwa kubabu na ono waluka gafole laba ntu haina nsonga racha vila na wako nye mtolo ya liku baka waluka gafole kweba mlonda siche chona nye mtolo wa state na yonu waluka nye ya gamba weza baka yete my state yewe inu mwa protection nye mtolo ato waluka ga waluka ga neba mwene watu wa mwa ye akaditema densa baba kubensani kubensani mweko limu waka kumundi abafubu kabali ya wabibu wako wako mukume meya kwa maasili alia alwani lila mwani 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 kupolisi kwa njini mwani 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 kute meya tamu manji banaya mwani mwani meya no nasamu namba mwani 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 suspecting about mwani mwani meya kabaka ya mwani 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 saa mwani mwani kute meya matai banange yedeko mwani mwani ya kute saa matai asana wa misi Asana kukone ni ziwana yetu chilekelao Eno chuja lagu mrundo kuna dako mbalala Kiyoza uza brufri Banae ya Kwa kutuwa share the massive way Kwa kutuwa kabi wa ambi Kwa shizo kwa chitufira zira wa kushuza wa zungu By the way Brufri's show Kati ye show ya ambi So far Yomaka Mama ndio kuna atema kulira welele Kwa kulira welele Tukende pola pola Share ya ambi yomaka
Ya Salongo, Naru, Naru. Salongo sinaji, onzika. Yama dance. Nada la kuzi jakupano. Nade nyo, nade nyo miyakono. Jali ne wanara fa. Jako wakaranara fa. Ya mpuzi ya singila. Nde mpira ku Naru, Naru. Salongo. Nade nyo kakono mtomo kusho yomani Salongo sinaji. Mujuk ya berunjuk, memang saja biar tinggal yang nak punya macam tu. Nada bapak dia yang akan boleh kerja senyum salung. Semanya kan kamu biar dia tu. Jangan nasaun memulai bisnes. Nena, mana macam ni sih dah kasih. Apa yang kami uji ada? Enggak, bapak suruh mama. Wah, saya nak pulang kami segi. Mungkin jangan kami saja jadi sesuatu yang dia mahu bisnes. Cuma salung, salung melodi. Salung, cuma mani ko. Cuma mani ko. Mumbera yonna. Aya galeri ni ali sigare ngali kolachi divuga divuga obali tia obali tia obali tia sala kwese omugo bakubaka lulu yo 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 yeye mukono ne watu mwe mobele munechisa era mwe gamba mbu eno share ali main yabapa kiro kuve mukono nabaleta nabaleta ole twala bayo era ali molukaga twawe bana Uganda bana era twawe nze wa masalo ngwe na si olukaga rwawe nariyo salonga asalonga olima dobaita nalu nalu ero twa tulochi eh olimba we ruli sebo nalu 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 sebo ina kota pi salongo na ina nyima nyingi aina ne gundi salongo bakube yalutadde Kwa kuti kitoku Nani ya kukwesi ya honga Bukete ya tade yonge Baga mambo Weda agamba Weda imba Sarongo wadadamu Sarongo wabakube Sarongo wabakube Sarongo wabukete Abaganga Abagango baita mzanyugwe Ne sarongo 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 mkama msasi Na ye Echinzo wanya sarongo Hala pa mkumye vintu Zeche mbanyi sarongo Kiri amu vange Zuzali sende Yandala Okuja kona ngenya sense jukide walobi organization yetu ali mukwesa design mukono nempu yako lugambo mbantu we mukono awo mbusalo ngali mukodiza bazungu biki because bitya bange le organization ni foundation because yamba yamba bantu ebyo we mtata abantu abalele selera omusajjo yangambye salongo cha mukozese zeno show kulaga bali bantu inti nayo wano mugwanga wa amane eh osegeje tetusumi nayo kukomera Owa aunange wena wakanyize bigabo byo musaje nenga machirekesa salongo baba mukuno mukuno titufu salongo komera de simatuka nzungu eyo wasema manyaruko gonga bajipanga semeka ngogo yabi milioni za abili sound stage bulango unaona unaona ya malide mu bukadenga bibi bukade bibili kumuliango nasoro zao milioni zenga nya zaweze Hey, kwa mwini mwina wakaga wa mfuwa kusewe Kwa mwini mwina wakaga sewe Milioni nya zawela Zawela Unalu nalu konsati Iwanae salongo temu mwagala wakaga Salongo ya kusewe Abaganga wono na sento Mwini mwini funye kusewe Anyway, nenga tuwe ngilo kwe bazabala yu afe Abayo TV, mwebale subscribe, sharing, commenting Olaiki nge Banae na abantu wafabali diaspora Tumide komisaja wangari yawe Dubai Bamuita Shirai Mune Tumide komisaja wangari Dubai yao Deira Bamuita Pato Ninayo mtu wangari yao Aliwa Manyese zuzi kuzabuza Tumira mulekiti Zuzi waziri mkoso Tumira mkoso Tumira mkoso Nende kutu wafisewe njino mtu Mira nemeleja tumira kumatu wangari Abakuteka ko Abakuteka ko Abakutufu Mire mami wangari Take nuje wakubile mune wa iraka iraka eh nyine mwa jari mulamu jari mune mundu etokota na yeye ne unisa obaba obaba mundu etokota ya manje yo nenga tubide ko director of legit ya dala ne sponsor wa legit fashion zari wano kuja live osoro kujao na kwamba zero bukumba mutero laba ku video zezimu ye sponsor wa soccer dala number 1 never sponsor mayongero kuja mutuwe obulango abanja isao mutuwe dala ntumira ko naba yitwe gwanga tiana banks Tiana, omuliko omuntu wange Tiana ne Tiana mesunjiza ntachaze nda muntu wo eh wendo muntu na iwe muimbi wo zen muimbi wange ebadda ya ukana ebadda eh nenga Tiana tukutumide ko nyo we bale tuimbira amina ya tubagala nyo bantu bafe tukwatagane no wiki ndo zatugala kuba tunonyamu ku mukulu owenkudi by the way chivulu cha big guy cha musanvu December cricket overall gogo sawa ndiwe gwanga omusika wa Michael Jackson eh mashaallah